tyo obutamanya tubugoba nga tukutuusaako ebyo ebibadde gy'otabadde bakatayira baffe bakeera ku makya wamagwe ne basaggula ebisambu ne batalaaga ebyalo okubeera nga babikufefetera muzukulu Kasujja omugeye kabu ya Israel maze okubeera nga ntereera muzamugula okutuusaako ebyo ebibadde gy'obadde sako ne gy'otabadde sabbiiti eno omwana wattu ekibiina ekya FDC ky'ekiwayi ky'ekatonga kyavuddeyo ne kigamba nti kigenda kubeera nga kiteekawo enteekateeka nnamutayika kuwa ekibiina kyabwe kya FDC gyekiraga era bano baalangiridde nga bwe bagenda okubeera nga ekibiina kino bakidibya erinnya balidibye wammaggwe n'ekibiina kiviirewo ddala era nga byalangiriddwa kano Dr. Kizza Besigye ssaako ne Erias Lukwago kati n'olwaleero bukyalubanga lwa Mindi n'ab'ekibiina ekyekiwayi ate ekyennajja nankumbi nabo bwe batyo bavuddeyo ne bavaamu omwasi ne bagamba nti bano bali mu birooto era balinune kuvu olw'ensonga nti kino tekijja kusoboka Amuriati amanyiddwa nga Power Patrick Oboy Amuriati abaddeyo nnyo era n'abaka ensonga zaalambulula ku bigenda maso mu kibiina kya FDC Fred Chris Kisau ne John William Ogenda babaddewo nga batemya bukofu basumulule Akabanga ke kulungudde nga banna FDC ekiwayi ky'ekatonga beebuuza ku balonzi baabwe okwetooloola eggwanga oluvannyuma lw'enjawukana ze baafuna ne bannaabwe ab'ennajja nankumbi. Bano bazenga bafuna ebirowoozo eby'enjawulo ku bawagizi ku kiki kye bateekeddwa okuzzaako oluvannyuma lw'enjawukana yaabwe nga bano baayagala okumanya ku nsonga ttaano omwali okwongera okulwanira mu kibiina bakitunule okuddamu okukolagana ne bannaabwe ab'ennajja nankumbi okutandikawo ekisinde ekipya nga bamaze okweyawula ku b'ennajja nankumbi okutandika ekibiina ekipya oba okwegatta ku bibiina by'obufuzi ebiriwo. Mutaba miruka gwe batuuzizza ekatonga ku bbalaza ya sabbiiti eno bana awatali kweyawula mu bakkaanyiza kimu nga nkuyege kale okuggulawo ekibiina ekipya. Result of all, a new political party to second this motion strongly 100%. Therefore, second the idea and motion. Oluvannyuma obukulembeze bw'abano nga bukulirwa omuloodi wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago bwaweebwa emyezi wagyinda bamukaaga okubanga bavuddeyo n'erinnya ery'ekibiina era omuloodi n'ategeeza nga weekigenda okuggwa. Amangu ddala nga bwe kisoboka omulimu tugenda kugutandikako bukwaku amateeka tugategeera bulungi. Bakira bino byogerwa ng'aba FDC y'ennajja nankumbi okutubateze era leero bano bazikubyemu wammaggwe ne zaaka. Olubasa akamansukira ati Pulezidenti wa FDC y'ennajja nankumbi Patrick Oboy Amuriat atandikidde mu kusambajja byayogeddwa ab'e Katonga nga bwe bagenda kale okusaanyawo FDC y'ennajja nankumbi bw'ategeezezza ng'atta bamiruka eyabatuusa ku kino bw'ataali mu mateeka. Purported National Delegates Conference called by the former chairman Ambassador Biripura was ultra vires and void as the convener and with the ruling of Justice Esther Nambayo, which slapped a court order restraining the same Birigwa and Katonga adherents from organizing the so-called Extra Delegates Conference on the 19th of September, thus rendering any resolution of such a meeting Mutaba miruka eyakwasibwa obuvunaanyizibwa ku luuyi lw'e Katonga Ssaalongo Erias Lukwago sebo yabuukula n'okubuukula nga mu myezi mukaaga FDC y'ennajja nankumbi bwegenda okufuuka olufumo naye Amuriat amwambalidde. Maama waffe FDC tugenda kuteekateeka enteekateeka ey'okumuziika mu myezi mukaaga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gone too soon FDC mukama akwechu umuro iche mirembe. He has no clue whatsoever what it took to form this party, to maintain it above political water. He has no clue whatsoever. Guno sigwe gujjo okuba omulundi ogusoose ng'ekibiina ekipya kimeruka okuva mu FDC nga mu mwaka gwa 2010. Betty Olive Namisango Kamya bw'atakkiriziganya na bukulembeze bwe yali pulezidenti wa FDC ebiseera ebyo retired Colonel Dr. Kizza Besigye yatondawo ekibiina ki Federal Alliance. General Gregory Mugisha Muntu naye yatondawo ANT n'ebirala era nga bakwatagana bulungi okusinziira ku Amuriat.
chokona kukulumide FDC ye Katonga ntiteba isekale mateka era nkusese kino ona nenyeza lukwago butawabula banne nga munna mateka wedde milimo olaba sebo atuse nokubusa busa ebiwandiko bye amateka tugategera bulungi obuwairo twabwetegereza dda. I even wonder which law school lukwago actually went to. I think the law council needs to question, you know, the integrity of the qualifications of Lukwago. FDC na jana nkumbi kale yewunyisiza nnyo gwegamba nti yali ssentebe w'ekibiina ambasada wa Swabirigwa okwefuulira mu kitinge embazzi atenga ekituufu akimanyi nga kkooti we yayimiriza okuba ttabe mirukono nti era baakikola mu bukyamu kyokka n'awalaza empaka. FDC Katonga egamba nti ssentebe w'ekibiina yalina okuyita ttaba miruka kale nga bwe baakikoze nga FDC na jana nkumbi kye kiseera evunname naye Amriat ng'asinziira kawaayira ka 36 akasemateeka wa FDC akinoganyiza nti omumyuka wa ssente bakkirizibwa kutuuza ttabamiruka nabo aba FDC ya Najja na Nkumbi gwe baatuuza. And by the way, the resolutions of 28th of July 2023 were signed by the same Waswabirigwa, a man who is now known to be a climber of walls. He was the one who signed this. And you could be surprised to have seen him in Katonga posturing as a chairman of a national delegates conference. Abamu ku bammemba abayawulira FDC ya Najja na Nkumbi kwe kuli n'eyali omwogezi w'ekibiina kino Ibrahim Ssemujju Nganda era nga ye yali Nampala wa FDC mu Parliament. Salaam Musumbe yali amyuka pulezidenti w'ekibiina mu buvanjuba bw'eggwanga, Dr. Kizza Besigye, Erias Lukwago n'abalala naye bano Amriat mu njogera ennyangu abalangidde enkwera ebigambo bye mwana tu tebibadde biwomu wadde n'akatono. The Honorable Ssemujju Nganda Ibrahim is a speaker's pet boy whose integrity is deeply questionable. He's the only Ugandan who has superseded the record of traveling. Our sister Honorable Salaam also seen her on several occasions escorting Mr. Museveni on foreign trips. Kyokka wadde nga bano bonna banokoddwayo naye ate omuloodi wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago FDC ye Najja na Nkumbi mukukkulumidde bya nsusso. Killing political formations, the DP, SUBI, FOC, DJ, wherever he has left those political formations, he has left political turmoil. He attempted to bring political confusion to FDC. And we stepped on his neck. Bino byonna ebigenda maaso ebina by'obufuzi okwekutula kutulamu bireetedde bannayuganda okukubagana empawa nti oba ddala kituukiriza ebyawulirwa ng'omukulembeze wa kuno General Yoweri Kaguta Museveni ng'ayogera nti mu kaseera mpawekaaga kale oludda oluwabula gavumenti lujja kuba lufuuse lufumo abandi nti mu lulu gw'abannabyabufuzi gwate ssebo bino lwaki bijjira mu kaseera nga tusemberedde okulonda kwa bonna. Nabeerayo omu ne mu kibiina ki National Unity Platform mwali ng'abamu batandise okweyawulamu era ng'entabwe evambu kwegabanya mudidi gwa nsimbi gwe balumiriza abamu nti guva mu gavumenti nga ne bwe gwali mu kibiina ki FDC. Ekyamazima bannayuganda babalinze anti tunaabiwulira bulijjo taddukirira nduulu. Freddy Chris Kisao, John William Ogenda, BTM Community Report. Bulijjo tunabiwulira enduulu tatera kubeera nga ddukirira ebyobufuzi bitandise 2026 tugamba kimu nti buliba buti buliba bugenze kakati ate gavumenti esabiddwa okuteekawo emiwaatu mwana wattu egina okuyitibwamu okutondawo emirimu abavubuka balekerawo okukaaba twawanga ntulege ate nga bano bataddemu obudde n'ensimbi okusoma ebitabo byabwe. Kakati wano Profesa Barnabas Nawangwe bw'abadde asisinkanye n'abakunku nava abalala mu byenjigiriza okubadde ne Kanona Kalema kakati nno bano basabye gavumenti okuteekawo omuwatwa okubeera nga bayigiriza abavubuka ebyemikono babeere nti bwe babeera bamaze okukuba ebitabo olukomotwe ate tebadda mu kuyaggayagga ku nguudo za mu kibuga Kampala nabooya kubaggwa ku magulu.
Ensisinkano ebadde ku yafiisi za SHIP wano mu kibuga Kampala ligendereddwamu okubaganya ebirowoozo ku ngeri ki gye bayinza okumalawo ebbula ly'emirimu mu ggwanga wamu n'okuggyawo emiziziko egiziyiza enkulaakulana mu bavubuka ba Uganda. Kano Edith Nakalema annyonnyodde bannabyanjigiriza nti omuwendo gwa bannayuganda ogusinga obungi gujjuddemu bavubuka era bo nga be kikwatako bakukola kyonna ekisoboka okulaba nga bateeka ebizibu by'abavubuka ku mwanjo okusobola okutumbula enkulaakulana. How can we effectively nurture the increasing non-negotiable soft skills and align the competencies of young people with the demands of Ona gambye nti ebbanga lyonna gavumenti ezenga evaayo n'enteekateeka nnamutaayiika ez'enjawulo okusobola okulaba nga bakyusa embeera z'abavubuka omuli okuteekawo ensawo y'abavubuka eya Youth Livelihood Fund ssaako n'eya Presidential Skilling okusobola okutondawo emirimu mu bavubuka. And align the competencies of young people with the demands of the world of work. Kano Nakalema agambye nti newankubadde nga bagezezzaako okukola ekisoboka ebisoomooza abavubuka bikyali bingi naye nga bo be kikwatako balina okulaba nga babirinnya ku nfeete. Wano nno w'asabidde wateekewo enteekateeka ennungamu okusobola okulaba nga bakola ku bizibu bino ebyanganga abavubuka olw'ensonga nti bakola kinene nnyo ku nkulaakulana y'eggwanga. You can make a landmark contribution towards creating an environment where the youth can thrive and contribute towards economic growth in phases. Wano w'asinzidde n'asiima ssenkulu wa ssettendekero wa Makerere Barnabas Nawangwe olw'okumalawo obwegugungo mu ssettendekero ono. So this year of the main campus, the historical campus, which you have actually contained, we want to congratulate you. VC Makerere University. Thank God for you that Makerere for the first time, I think these are about 5 or even more years not seeing the Makerere students prior up to many years of Kampala. Mu kwogerako eri abantu Profesa Nawangwe asabye gavumenti okuteekawo enkola okulaba ng'ejja abayivu bana baba batikkiddwa ku sitriiti ng'etondawo enteekateeka ez'enjawulo eziyamba abavubuka bano n'okuyamba eggwanga lyabwe. Okay, well, I didn't go into the details on how they did it, but I would assume that if you come up with a national plan, you first would say, what are those opportunities? Nawangwe agambye nti ekyokubeera nga abaana bangi basomye naye nga tebalina mirimu kisobola okuvaako obutabanguko mu ggwanga singa ekizimba kiba tekinogeddwa ddagala nga bukyali. Dr. Benny Mbonye ononga mukugu mu byobulamu era nga yeebuuzibwako ku nsonga ez'enjawulo agambye nti abavubuka obutaba na mirimu kya bulabe nnyo eri ebyokwerinda by'eggwanga ekiyinza okuteeka eggwanga mu katyabaga. If you're going to become a for instance, you do engineering and you go through the university, you are not going to get a job unless you go for practical. You must come out with an apron, with your tools. If you don't come out with that, what you say you want to do to society? We don't want an engineer who is going to come and read books to us. Nagujja Serena, ya kusakidde emboozi eno ku BTM TV Community Report. Okusinziira ddala ku bibalo ebyabaddewo mu kubala abantu omwaka guno byalagidde ddala nti abavubuka bakola ekitundutundu erisinga obunene mu ggwanga. Kale nno tebeetaaga kubeera nga basuulwa muguluka kubanga emiti emito gye giggumiza ekibira. Kale nno bwe giva miti emito ne gisuumuka ne gitandika okuwaatula, mwana wattu gijja kufuuka egy'obulabe singa gibeera nga tegifiibiddwako. Kakati ati omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni asabye amawanga ga Afrika okwewala ebyobufuzi ebyobwannakigwanyizi ko saako n'obusosoze mu mawanga saako amadini. Ono abadde akyazizza abakungu okuva mu ggwanga erya Djibouti bano nga bakulembeddwamu minisita ow'ensonga ez'ebweru Katubikwe. Mu bubaka obwetikkiddwa okuva ewa mukulu munne Ismail Omar Gilei, Pulezidenti Museveni yeebaziddwa olw'okubeera omusaale mu kutondawo emirembe wamu n'obutebenkevu wamu n'okulwanirira enkulaakulana y'abantu mu bbendobendo lya East Africa. I came to listen to your advice, to your guidance. Peace and security is, you know, one of the cluster that I promised to work on very hard.
Djibouti and Uganda are members of the ATMIS mission, and we are working now on the post-ATMIS mission in Somalia. We have to handle in the Horn of Africa the Sudan crisis, and President Gele thanks you. President Museveni musanyu erinji ayaniriza minister w'ensonga ezebweru mu ggwanga erya Djibouti mu ggwanga Uganda era bw'atyo n'amuwendo woza ye nti ekimu ku mpagi ezisinga amaanyi mu nkulaakulana kwe kutondawo amakubo ag'okugaggawaza abantu. Prosperity can only come from producing goods and services by families and individuals and companies. President Museveni agasseeko nti okumala kaseera akawerako Uganda yali mu kizikiza eky'obusosoze wabula omugendo gw'abavubuka gwawakanya endowooza eno era bwe batyo ne balwanirira ebigendererwa by'abantu. Because here in Uganda we had a lot of sectarianism, of religion, of tribes, but we were able to show them that their sectarianism is wrong. The problem has been that some of the actors divorce politics from economics. President akatiriza nti kino kyaleetawo omutima ogw'omwoyo gwa ggwanga ogw'ekifirika wamu ne demokulasiya. Because the Amhara have dominated us. Okay, they dominated you, but now you have defeated them. So why don't you reorganize Ethiopia in a new way? Remove the domination by the Amhara, but keep Ethiopia united. Museveni atangaziza ku mbeera ey'obunkenke eri mawanga ga Afrika gasinga obungi nti eno ereeteddwa endowooza embi ey'ebyobufuzi eby'obwannakigwanyizi. These crises are really ideological. Because like the problem in Ethiopia, it was created by the politics of identity. Abakungu bano giyite Special Envoy ebadde werekeddwako Abdi Muhammadu Aibi, ambasada w'eggwanga erya Djibouti mu Ethiopia, abakungu okuva mu kagugu gwa African Union wamu n'ekitongole kya Economic Commission for Africa. Nagujja Serena, Josephine Mutesi, be bakusakidde emboozi eno ku BTM TV Community Report. Wewawo kakati no eyonga nkujeyo saba minista we gwanga Uganda Robin Nabbanja Musafiri avuddeyo n'asiima eggwanga erya Italy olw'enkolagana ennungi gye lirina n'eggwanga erya Uganda naddala mu kutumbula abavubuka sako n'ebyobulimi ne bizinensi ez'enjawulo kakati ezikakkalabizibwa mu ggwanga Uganda. Wano no wasiimidde ebitongole ebyenjawulo ebiva mu ggwanga erya Italy ne bijja mu ggwanga Uganda ne bisalawo okusiga ensimbi mu ggwanga lino okusobola okulikulaakulanya. Ono abadde akyaddeko mu ggwanga lino erya Italy era yaniriziddwa mu bitiibwa. Saba minisita Robin Nabbanja ono nga yatuuse mu ggwanga erya Italy olunaku lw'eggulo ku mirimu emitongole gino nga gigendereddwamu okutumbula enkulaakulana wakati w'eggwanga erya Uganda n'erya Italy mu nkulaakulana ez'emitendera egy'enjawulo era nga ssaabaminisita yayaniriziddwa ambasada Elizabeth Paula Nepeyoko ku kisaawe ky'ennyonyi ekya Boligina. Nabbanja yawerekeddwako minisita omubeezi w'ebyobulimi Fred Bwino Kyakulaga ssaako ssenkulu w'ekitongole ky'ebyobusuubuzi kya Uganda Investment Authority Robert Mukiza. The people of Italy, to convey greetings from His Excellency General Yoweri Kaguta Museveni, the President of the Republic of Uganda, and the people of Uganda. Saba minister asimye nnyo gavumenti y'eggwanga erya Italy ssaako n'ekitongole kya Civil Society Partners kino nga kikakalabiza emirimu gyakyo mu ggwanga Uganda olw'obuyambi obw'amaanyi ennyo bwewadde naddala mu kuwa obukugu eri abavubuka ba Uganda. We are happy to work with AMIS in Uganda.
Avis manages 29 projects that directly benefit a number of people in Uganda. I am informed that Avis invests approximately 20.7 million euros annually, and this significantly contributes to Uganda's development. We look forward for further collaboration in skilling the youth, but also in other areas that touch the population's lives. Sabaminista era ali mu ggwanga erya Italy ng'agezaako okuteekawo enkolagana ennungi n'amakampuni mu ggwanga lino erya Italy okusobola okuyamba abalimi b'eggwanga Uganda mu kugatta omutindo ku mmwanyi. Uganda is one of the countries that produce organic food. And 40% of the Ugandan coffee is exported to Italy. However, a coffee producer earns only $2 per kilogram. But the companies in Italy earn more than $30 per kilogram. That is where we want to partner, so that our people who produce the coffee can also earn a living and develop themselves. Steven Tumukungize ono nga muvubuka okuva mu ggwanga erya Uganda era ng'ono y'omu ku bafunyeemu okuva mu Avis Chain asiimye nnyo ekitongole kino olw'okumuwa obukugu mu kugatta omutindo ku bintu naddala emmwanyi. And thanks to Avis Foundation that I got some of these skills and I got the exposure, and this moment I'm speaking in Italy in the Rimini meeting. Italy is actually the biggest coffee buyer of our coffee in Uganda. It actually consumes or imports 40% of the coffee that is produced in Uganda. Saba minister wa Uganda abuulidde abayitale nti eggwanga Uganda litambula ligenda maaso nga litondawo emikisa eri abavubuka nga bayita mu kuwa obukugu eri abavubuka nga bayita mu tekinologiya. Ng'akyali ku bugenyi bwe, saba minisita Nabbanja asuubirwa okwetaba mu misomo egy'enjawulo omuli n'olukungaana lw'ensi yonna mwagenda okuweera obubaka obukwata ku kuwa abavubuka obukugu wamu ne bizinensi y'ebyobulimi era ng'omulamwa guno guvudde mu ggwanga Uganda. Obugenyi buno era busuubirwa okwongera amaanyi mu nkolagana y'eggwanga lya Uganda ssaako n'erya Italy nga bagendereddwa mu kkulaakulanya ebintu ng'ebyobulimi ebyenjigiriza ssaako n'okkulaakulanya abavubuka. Josephine Kim Mutesi yakusakidde emboozi eno ku BTM TV Community Report. Uganda bwegenda mu maaso n'okubeera ng'esakira abantu baayo mu mawanga ngaago gannaggwedda, mwana wattu kiwa essuubi nti oboolyawo nayo erisobola okutuukako mu mawanga ago ng'ate bo be bajja okusaka kuno. Anti gwe wasasanga bw'atuuka okusaka omanya nti gujabagidde ng'omunafu azadde kalira. Kakati ate zo endooliito z'ettaka mu kibuga eky'emukono, mwana wattu zirabika nga zisusse obw'omulamuzi anti buli lukya ziri nnyenkandaggo. Waliwo famire ku kyalo Kirowooza ekisangibwa mu division ey'eggoma mu kibuga Mukono evuddeyo n'erajanira ekitongole ekiramuzi ssaako ne bekikwatako okuvaayo bayingire mu nsonga zaabwe ez'ettaka erigambibwa nti lino libbibwa. Kati no famire eno egugulana ne famire ey'omulamuzi owali ku ddaali ly'ensi yonna Julia Ssebutinde ng'eno egamba nti baagibbira ettaka olusonga nti Julia Ssebutinde mwannyina w'omwami amanyiddwa nga Musoke kati omugenzi, wabula nga bano bagamba nti oli yafa ettaka lye talitundanga ate kijja kitya okubeera ng'ekyapa ekiriwo omugenzi yakisayiningako. Kati nno kino kyaleetera Ibrahimu Nsubuga Temera mu gy'obukulu 6 okuteekebwa mu nkomyo ngawere nemba nagwa kubba ttaka. Abafamire kibagamba nti zino nsonga za ttaka era za byabufuzi omuntu waabwe yeetaaga ateebwe. Tubirese. Famire eno ye ya mukadde Ibrahim Nsubuga Temera mu gy'obukulu 6 eri mu kulajja n'oluvannyuma lw'ebigambibwa nti famire y'omulamuzi wa kkooti y'ensi yonna Julia Ssebutinde yakwata omuntu waabwe ssaako n'okumuggulako emisango egisoba mu 10 n'atuuka n'okulemesebwa okweyimirirwa mu kkooti ente Mukono.
Omulamuzi Ssebutinde mwanyina w'omugenzi Emmanuel Musoke ng'ono ye nannyini ttaka okutudde ekibanja kya Nsubuga ekyayiika bbiri era nga kino kye kivaako obuzibu buno nga kigambibwa nti ono yakulembeddemu abaana ba mwannyina nga bano baggula emisango ku mukadde ono omuli ogw'obufere okuwa amawulire ag'obulimba omuli okubeera n'ebiwandiiko eby'obulimba okusobola okuwandiisa ettaka n'emirala mingi ejavira ku Nsubuga okukwatibwa n'atuuka n'okutwalibwa mu kkooti gye yasindikibwa ku alimanda era ng'emisango gino jaggulwawo Jowero Kigwe ne Margaret Nagadia Ntege abamu ku baana b'omugenzi mwami Yipula ne bamuggulako emisango tebamala omuggulako emisango nti yabba ettaka naye ate ng'ettaka lirye okusinziira ku muwaabi wa gavumenti Josephine Nanyonga agamba nti Nsubuga yakozesa olukujjukujju okwagala okunyaga ettaka ly'omugenzi bo ba famire ya Nsubuga kye bawakanya baali baakola ebyapa byabwe era ye yabasayiningira ne bafulumya ebyapa kati bafulumya ebyapa abaddawo nga bazze bo baagamba nti bano batutte ettaka lyabwe emyaka egyo yonna babadde tugenda mu kkooti abamu ku ba famire ya Nsubuga bagamba nti emisango ejaggulwa ku muntu waabwe si mituufu kubanga ekibanja kwatudde yakifuna mu bulambulukufu era nga kyali kya kitaawe wabula oluvannyuma nannyini ttaka yalitunda n'aliguza Musoke yajja ng'asenda abantu ekyapa kisalawo era n'omukono gw'omugenzi guteekwa okubeerako n'olwekyo ekyapa tekiyinza kufuluma nga gw'ogamba nti ate tekuli mukono gwa mugenzi ani yaba wa transfer form okufuluma era basobola batya emyaka egyo okuva mu 8 okutuuka kati ekyapa lwaki kyafuluma era babaddewa obutamanya nti ekintu ekyo tugende tukiwozeeko ate alina bw'oba oguze ekibanja ofuna ndagaano bw'oba oguze ettaka ofuna kyapa n'olwekyo Aneti Nsubuga ononga mukyala w'omusibe yagamba nti oluvannyuma lw'okukwata bba ate aba famire y'omulamuzi Ssebutinde bajja ku kibanja ekikayanirwa ne basaawa ebirime era nga bano bamulumiriza okugenda ne mu kkooti okuziyiza abalamuzi okukola emirimu gyabwe mu kirowooza mwami Ibrahimu Nsubuga baamusiba bwe baamala okumusiba oyo mukyala Ssebutinde ne bajja ku awaka ne batemaatema ebitooke byaffe byonna byonna n'emmwanyi ezaaliwo byonna byonna ne babitemaatema kale nno bwe batyo balajanidde omukulembeze w'eggwanga okubataasa ku mulamuzi ono gavumenti weyayu omukazi atutawaanya oyo Ssebutinde mukyala Ssebutinde atutawaanya ne Silivia Namukasa batutawaanya baagala okubba ettaka lyaffe ebintu byaffe byonna byonna baabitemaatema ne babyonoona tetulinawe tubeera batubonyaabonya batubonyaabonyeza okukamala okumala ebbanga ddene gavumenti pulezidenti Museveni jyangu abamu ku batuuze ssaako n'abakulembeze nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekyalo Gulama Robert Luyimbazi Yozefu bannyonnyodde obuvo n'obuddo obw'ekibanja kino ekiriko endooliito oluvannyuma yennyini omugenzi naayita mwami Ibula namuga Ibula soka tube mu kakiiko ne badde ebbali bwe badde ebbali naamubuuza Ibula oyagala ki Ibula kwe kumugamba nti nze munne enjiri gye ninayiika bbiri nze bw'ontwalako yiika emu nange nentwala yiika emu nengifuna mu kyapa mu ttaka nze kye njagala obuzibu bwe buli bwe kuba nti nno nti omuntu tubagamba nti nno nti omugenzi yesibuli yakyo omugenzi ava atya mu ntaana najja asayininga kubanga kati oyo omugenzi yamukolera transfer yali amazuzi mukolera kuno n'ateeka transfers ze kati oluvannyuma nga ntibizanga yeetegeza oba nti afunye n'essente kwe kuyita surveya bw'amuyita n'alyoka agira ki n'alyoka yeyassaako ddiitiri oluvannyuma ng'onaamaze okulaki okufa oluvannyuma omulamuzi Nakyazze akkiriza okweyimirirwa kwa Namukadde ono okuva mu kkomera gy'abadde akuumirwa okumala ebbanga kumpi lya mwezi mulamba ku kakalu ka kkooti ka bukadde busatu zino nga zibadde za buliwo ate abamweyimiridde ku bukadde 20 ezitali za buliwo era nga baakudda mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'ekkumi omwaka guno olwo nno omusango gutandika okuwulirwa munnamateeka w'abawawaabirwa Ivan Bajenda aliko byannyonnyodde oluvannyuma lwa kkooti okukkiriza omuntu waabwe okweyimirirwa ekisooka beyiro ssemateeka waffe akikkiriza nti omuntu waba bamutaddeko emisango
naye nga tanaba kugikkiriza oba kooti kumusalira abaakirizibwa okweyimirira era ffe twebaza kooti nti egoberedde amateeka neeweereza bbeyiro. Omulamuzi Ssebutinde n'abantu be bagaanye okubaako kye boogera ku nsonga eno era oluvannyuma lwa kkooti batambudde mukungujjo. N'alongo Nakyeyune Rose yakusakidde emboozi eno ku BTM TV Community Report. Omuyimbi omu yagenda n'ayimba n'agamba nti omuntu aligabana ki bw'abeera ng'obulamu tabutegese era kiri kugasa ky'okulya ensi yonna n'ogikkuta n'omaliriza ng'atofiiriddwa omwoyo gwo. So ng'ate waliwo n'omuyimbi omulala yagamba nti ensi eno tekungulwa, tubeerako bubeezi akoowa yagiviira. Kati nno bw'oliba oviira ensi eno oligenda naki? Bw'oliba oyina yiika z'ettaka 10 bagenda kukusimira 40 ku mukaaga, olowooza ojyamu n'ekisawo ky'ettaka? Atakitegedde obwongo obeera bwebase. Zukusa okumanya ne Pastor Herbert Sali. Zukusa okumanya akutuusibwako. Oxford High School. Oxford High School, essomero ly'abawala n'abalenzi lya kisulo sako n'abaveebweru, lisangibwa Kyebando Nansana. Lisomesa o ne elevo okuva ku siniya esooka okutuukira ddala ku y'omukaaga. Lisomesa arts ne sciences ate nga lyawandiisibwa ekitongole ky'ebyenjigiriza. Mwana tuliina ne UNEB center number 36654 mu by'emizannyo ly'eriisankuuli. Leero bwe kituuka ku music dance and drama kibulwa omukombi. Lekeraawo okwesiimisa abaana ba neighbor era abo maama baamala, era bo basomera ku Oxford High School, era bo basoma bulungi bayita n'owasobola. Nsomera okuba loyera ne wemba nebase kyendowooza ne kinzukusa nenja nensoma ekitabo. Leeta omwana wo ku Oxford High School, tojja kwejjusa anti in God we believe. Abamukungu ete mwagala kusomesa baana ng'ate mukimanyi nti Uganda yeetaaga bayivu. Zukusa okumanya. Obadde okimanyi nti kya makulu nnyo mu lugendo lw'obulamu lw'otambuliramu okubanga ofaayo nnyo okukola emirimu emirungi eri abantu abalala abo b'otambula nabo. Buli w'onaafaayo okubanga okola ebirungi eri abo abakwetoolodde, bijja kuteeka akaseera okubanga bye bikuwolereza gye bali ne mu kaseera k'onaaba nga tolimu. Abantu abagenda okukunoonya bagenda kukunoonya olw'ebyo bye wakola. Abamu tebajja kujja lw'ekyo ky'oli olwaleero wabula olw'ebyo bye wakola gye bali. Kale faayo nnyo mu bulamu, buli muntu gw'osisinkanye obeeko ebintu by'okola mu bulamu bwe nga bijja kusigala nga byogera, bifuuke eddoboozi mu bulamu bwe ku lulwo nga byogera kiki ky'oli gy'ali. Bw'atyo enkya ajja kujja ng'akunoonya ate tajja kujja yekka, ajja kujja n'ebyo bye weetaaga. Bw'etyo ensi bw'egenda okufuuka ey'amakulu gy'oli. Zukusa okumanya nga weesize Katonda oyakira ensi n'abo abakulaba. Zukusa okumanya akutuusibwako. Oxford High School. Oxford High School, essomero ly'abawala n'abalenzi lya kisulo sako n'abaveebweru, lisangibwa Kyebando Nansana. Lisomesa o ne elevo okuva ku siniya esooka okutuukira ddala ku y'omukaaga. Lisomesa arts ne sciences ate nga lyawandiisibwa ekitongole ky'ebyenjigiriza. Mwana tuliina ne UNEB center number 36654 mu by'emizannyo ly'eriisankuuli. Leero bwe kituuka ku music dance and drama kibulwa omukombi. Lekeraawo okwesiimisa abaana ba neighbor era abo maama baamala, era bo basomera ku Oxford High School, era bo basoma bulungi bayita n'owasobola. Nsomera okuba loyera ne wemba nebase kyendowooza ne kinzukusa nenja nensoma ekitabo. Leeta omwana wo ku Oxford High School, tojja kwejjusa anti in God we believe. Abamukungu ete mwagala kusomesa baana ng'ate mukimanyi nti Uganda yeetaaga bayivu. Weewaawo kakati nno Zukusa okumanya tutute butereevu ate mu kuwummula mutunywe ku lwendo lw'amazzi. Tukomawo n'amawulire amala mangi omuli n'omusajja mukulu akwatiddwa n'ebyambalo by'abasirikale omuli n'ebintu ebirala. Tovaawo.
uriyo ganyi kakasa tolozio utago kutumbule chitu nechomu kuyimba kanu kikasira ko BTM TV akulete de raise your mic yimba ati soka za kuyimbi na kulive band gataba wangu ziba kwe wangu liye bila mevhinja ulo ukuli ukande wensi mbi mutano pichipichi kapiata ukuli kodi nyimba mu audio ni video ni bila bila la vinji ukweta ba mu raise your mic genda kusimu yo nyiga stabili emusambu stanya zero musambu haja ulundiko option ya raise your mic ulundiko option ya participate usindike message buterevu ojekuba wetabe mu audition ziwa no ku BTM TV abana baba isemu kumutendero gudako bakulondi baba labi wafaba BTM edabe wangu lirevi labo miwugidwa Simba Automotives nimikutusi wako BTM TV. Zula edobozi lione umkat etendekelo lebya mawulire nebya mpuliziganya twanirizabo bonna abagalo twegattako kulusoma luno olomwezi gwa Agosto jangwafune obugugu okuva mu bayivu nawa kugumu mawulire otumbule kitono kyo okuvira ddala ku mutendera gwa diploma certificate wamune kosi ennyimpi umkat mu myaka 28 gye baddewo etendese abagundiivu bangi mu bya mawulire mu ggwanga tolinda nawe ngota dikolo gendero muwangu dala umkati obukugu webusisenkana enkula akulana. Discover delicacy at Cafe Atu, your all-in-one destination. Whether it's the perfect cup of coffee or a satisfying meal, we got you covered. Indulge your cravings with our mouth-watering pilau, savory katogo, crispy chips, and tender chicken. Explore a world of cocktails and fresh juices for a truly special treat. Planning an event? Choose Cafe Atu for top-notch outside catering services. Benefit from ample parking? Stay connected with Wi-Fi and catch your favorite matches on DSTV. Cafe Atu offers food deliveries in and around Kampala. Hosting a conference, our center accommodates up to 1,000 people. Need a boardroom for a party or corporate meeting? We've got just the spot for you. We offer a free venue for birthdays and baby showers, providing complimentary photography. For those aspiring to become professional barristers, our barrister school awaits you. Visit us at Albany Center, Level 2 on Ginger Road. Cafe Atu, where every occasion becomes a memorable experience. BTM TV Community Report ya mawili mu Luganda mocha alini muzuku wa Kasujja Omugeye Kabuye Israel. Kakati nino kiliza ekitundu kya fecho kubiri nchitandike ne koti ya maje etudde ekachiri. Kakati nino koti eno manyidwa nga koti masho esomedde omwana w'obulenzi oba omwami manyidwa nga John Adams Sentongo omusango gwo kusangibwa n'ebintu ebirina okubeera ebya maje. Kakati nino mu bino mubaddemu ebyambalo sako n'ebintu ebirala ebigwa mu kowe elio ngato mwana watu nezi jaketi. Onasindikidua mkomele chitalia jagendo kulungula sabiti bili noruvanyuma akomeze wewo averenga awele nemba nomo sangogwe. Kakati nono ya soka na awebwa muna mateka owa government okubiranga mwoleleza. Wabula awele duwa kati muna mateka agendo okubiranga mwoleleza dala atali uwa government iranga ita mufairo ye sabiti zino ebili za awele duwa kubira kumere. Tubirese. Stop! Maluka!
any of us, not share charges against you. Maybe you can help me. Mami Sentong, for government, we have a new union of Uganda. Chairman of Cotino, of Gambia, and to go all about Masoko, the member of Cotino. About you to go on, go to Yagara with the poor Songas. No objections. No objection. Now listen, Shaggy, the Watso district was found and unlawfully possessing 7 pairs of pips, 4 pairs of army shoes, UPDF number plate, H4DF923, 3 army trousers, 2 digital and 1 black shirt, 1 ceremonial coat, army green red coat, and army identification card in the names of Asimo Yusuf, brackets RO32630, rank of sergeant. Yet the items are a monopoly of the defense towers. Nga abiri mukumu murumu mwezi kuno gomunana era omwaka guno kano ke kapakula akatusiza tusibwamu ku misango ejikuvunanibwa obaje bayise amendment charge sheet. Government ya Uganda yekuvunana gwe omuntu wa bulijjo Sentongo John Adams katandika bwe kati civilian omuntu wa bulijjo koti ya feyamaje ya division court marshal olunaku olwa leero etudde wano kakiri okuliriza emisango ya Sentongo Adams we twasanga ina ebintu ebyamaje nga uniforms pips oba ranks engato efana nga yamba de uniforms amaje n'ebintu bingi ebyamaje nga number plate. Wewao kakati atebwe tuvaye yo mu byamaje katukutwaleko mwasiko bulamu kubanga bulijjo omukono tasa nalongo kasumulule.